ebyange bino bibyo nalyaga yayo wagayitako kumpe njagala mukwano gwo kumpe omutima gwo kumpe ebyange byebibyo nalyaga yayo wagayitako njagala kumanya ebitasoboka yenzabisobola njagala kumanya ebitasoboka yenzabisobola njagala kumanya ebitasoboka yenzabisobola njagala kumanya ebitasoboka baby yenzabisobola kumpe njagala mukwano gwo kumpe omutima gwo kumpe ebyange byebibyo nalyaga yayo wagayitako njagala manya mutima wakuwangula jala balaba wakutakandula abawala balala balina wandula bebe yali omuye gwe wawangula enomenonda enomenomenonda amisi esinonda bebe yalaminu njagala kumanya ebitasoboka yenzabisobola njagala kumanya ebitasoboka yenzabisobola njagala kumanya ebitasoboka yenzabisobola njagala kumanya ebitasoboka baby yenzabisobola kila tugendeko mu hype events manager jones asomba wa defense brand case nayakulira defense match come to us sibuka bakes DJ Eric wa magwe tukuba best I'm a fan product and not you know who best promoter like a jetu food they wanna boss bro njagala kumanya ebitasoboka yenzabisobola njagala kumanya ebitasoboka yenzabisobola njagala kumanya ebitasoboka yenzabisobola njagala kumanya ebitasoboka baby yenzabisobola kandi TV wafuuka kalango buli kirwadde ne mu bwongo onsuza mu bidongo nseeyeya nonya omugwe mudongo enanaebibongo elelanefiranono kubongo yalla anemena mu bwongo ila mpebifira mu bwongo nemena mu bwongo fira fira gwene mu bwongo anemena mu bwongo beyaja ntawanya nonya bwongo njagala kumanya ebitasoboka yenzabisobola njagala kumanya ebitasoboka yenzabisobola njagala kumanya ebitasoboka yenzabisobola njagala kumanya ebitasoboka baby yenzabisobola on YouTube, SoundCloud and Mixcloud. You can also follow Mr. Vibes on Twitter, like his Facebook page Mr. Vibes Live, and follow him on Instagram.